kubabo osuse myaka 75 otandika okuba n'ebintu ebimu nga bikuzuwalira. Omusayi gwo okutambula ogenda muli katundu k'obwongo guba gukendedde nnyo, n'olwekyo obwongo bubadde buli sharp, bulekera okubeera sharp. Nandibadde nsaba abakulembeze baffe abali mu paalamenti, mulowooze nnyo, mutunuulire ensi nga pulezidenti waffe gwe twagala ennyo avuddeko, kuba temutunuulira kati kuba pulezidenti waffe gwe twagala ennyo kwali, naye mutunuulire ekiseera ng'avuddeko. Ebyo byonna tibandibadde tetulina nakubiteesa nako. Constitution yandibadde mugireka buli si n'ebeera nga bweri, twagikabula kabula dda, andigirese nga bweri, tuteese abantu baffe abatalina mmere, abali mu byalo eyo abaavu, tubakyusakyusa tutya? Okusinziira ku Professor Bukenya agamba ati ye nga bamanyi Pulezidenti Museveni yakoowadde okubeera mu yafeesi eno, wabula kati ekizibu alina ky'abawuzi ba bunyama. Nezo ndoozi eri abamupikapika, naye bano bandi abaagala ssente baaki bamupika, nozo okuba nga bamupikapika muze yongere, tetunaba kutereera, yongera yongera. Omanyi abapika bangi abantu abamajagala ndi Bukenya musiru, okay, movement musiru, naye nandiyagadde Pulezidenti Museveni awumule mu kitiibwa eky'amaanyi. That one time nalingamba okumuwa ekitiibwa ekya father of the nation.